ladies and gentlemen, tubagambye tugenda tutambula nga tubuuza ku bakilansi baffe abakeeyunga oba abayingidda ku mukutu gwaffe ogwa MTN Business Internet. Olwaleero tuli wano tuyize bingi nnyo twakajja mu dakiika 2 twali tunatandika ne tuyigala ebintu byali tulina Byaruhanga. Tulina mwami Herbert Byaruhanga, musajja oli mwami Mukiga 311. Mukiga 311. Mama tata Bakiga bonna jjajja Bakiga. Kyekyo kirungi. Asaba gwa oli otya tata? Ndi bulungi. Oli otya? Emirimu gigenda gitya? Mirungi. Tulabye okola mu binyonyi. Naye ndoze ebinene nabyo bibeera mu olusi bibeera mu bibira biki bwesityo. Kati bw'oba otutta abantu nga bagenze nambula binyonyi n'osanga empologoma okola otyo oginnyonnyola nti ffe tuli ba binyonyi. Akabeera ka bonasi. Nedda kaba ka bonasi nga Uganda tulina emiziro. Nti ono yeddira oli yeddira ki naye osobola osanga mu kibira omuziro gwo gwennyini ogukulya. Ate nga ffe baatugamba tolya muziro gwo. Era oguwa respect. Ate kati osogera mu kisiko n'osangayo empologoma gye weddira ate neyekulya. Tosobola ginnyono taata oli muziro gwawe. tesobola kulya. Bw'omala ekyokukola tesobola kulya. Abantu bannyonnyole about your business nga tunagenda wano. Bizinesi yange ya kutambuza abalambuzi mu ggwanga lyaffe abaagala okulaba ebinyonyi byokka. Bwafuna engo ka bonasi, bwafuna empologoma ka bonasi, naye abasinga bakola babinyonyi byokka. Abawano okusinga abebweru abawano tubatendeka butendesi kati basobole okuyiga batandika okulaba ebinyonyi kati tujja bulungi. Olenga bwe kubuuza ati kano kanyonyi ki nga tokamanyi kalaba ti. Kumbe B-eater. Kalya njuki. Okay. Mwami Byaruhanga. Tufune mu MTN Uganda. Tuli ku mboozi yaffe oba tujja tuloonya abantu abakozesezza ku internet yaffe eri unlimited. Business. Internet. Omaze ebbanga ki ng'ogyeyunzeeko? Maze emyaka mingi nga ndi ku internet, ku MTN. Naye MTN business maze emyezi ng'esatu ena. Gyeyunzeeko. Tetwalire nga tutufuna ebizibu all the time. Naye kati bwe twafuna bizinesi nga nungi tukola essaawa zonna kubanga ffe tukozesa emikutu egy'ebweru tulina okuba nga tulina internet ngeri fast kati kwegamba netuyamba kati netweyonga n'okukola ennyo bwe tuba tukola website netuyamba twagala kulaba videos tuziraba mangu ziyita mu speed kwegamba nungi nnyo yabadde nungi. Tebiriimu for sure tebiriimu. Eno internet ebadde nungi all this time. Amanyi amagezi gembawo batestingeko balabe batestingeko balabe nogamba nti jja ku mmere eno nungi ze mbabulidde nga nze Byaruhanga awatuwalizimu kubanga nduddemu internet zikozesa emikutu mingi naye guno gwe nafunye gwa MTN gukozeeko nnyo bulungi. Ate yesinga internet ate yakatireeta tekirina yokka. Ate kati kyo kituufu nnyo. Mwenna balina business nga olina office yo iwaneeno eno office esangibwa leero ku Capital Shoppers. Nakawa. Kati business bw'oteeka internet yo waneeno emirimu gijja kutambula bulungi. Osobola okulinda abantu bonna abakozi babinga olabikozesa kamera zo kuba unlimited. Internet ni unlimited. Kuba kati sigamba otayuga ne client ate tatanagwako iwe akoza genda kukaka 15 ku waki. Unlimited. Oba kiro oba downloading site oba okoze iki tegwako. Kati muri mulambiza abantu. So kati abantu babuukinga buli kadde. Yaizo kwagala obuukinga nga tetolabina buukinga gyogo buli mugenda buyita. Kale so kati nebekola nnyo unlimited. Ati obola kati tusazeewo tugenda kweyongerayo twongere 40 Mbps. Twadde tulina za site office eno naye kati tugenda kwongerako nga tulina office 3 tugenda kwongerako endala sobole kubanga yakoze bulungi nnyo nga bwolaba wano tugenda ba consultant bagenda kweyongera buli omu ayina kubanga buli omu ayina kyakola
kwegamba buli ajja kusaba saavisi wano tusobola gimukolera tatata tubadde tuli ku 29 naye tugenda kwongerako ebeera eddabo